kwa sabiti na kuna zoe na biofuzi bienja ulo baka ni zokole damu okusigukulula government ya NRM ili mboyinza sako jualizo kola kuonsongeziru mabantu bano kwa badde akuli ya FDC wa chika tonga iya silu kwako president wa NUP Robert Chagulanyi Sentamu sako mna FDC kanokiza pesije na abalala basaze wa baso kile kulanyisa binye bisuse biti mungudo ebyonge dokula bisabu bie chibuga echimu kubizivu ya tubadde na bio gema kubo agali nga agali mwe ntana buli woita buli wo sange ekinnya mu kibuga Kampala ne gwanga lyonna gwe Simba nayo kusingira ddala mu kibuga wa Kampala okwekalakasa kuno kwabadde olunaku lweggulo wabula kwabadde kwa kimpowooza ennyo era abantu babulijjo bangi tebakujjumbidde okusinziira ku kyabaddewo n'abakulembeze bennyini abalangirira okwekalakasa tebabadde nateeka ya muzinzi kubanga bonna baganiddwa okuva mu maka gaabwe isamatiza abantu babulijjo era omugezi omwangu ayinza okugamba kwabadde kwa kigumaza. Kalabato nuli ebyofuzi mu ggwanga bagamba kino kyavudde ku ntegeka embi yabadde mu kintu kino etanyikiza abantu kigendererwa ekyawamu sako kuleka ensonga enkulu ebweru naye siba ku nsonga ezalabise tinafu nnyo mu maaso g'abantu. Kwabulamu okweteekateeka, kwabulamu okunoonyereza, kwabulamu n'okuteekateeka kwe twandiyise logical reasoning oba okufumiitiriza okumala mu kintu kino. Abantu babalabye nga bannakigwanizi bakwate ku kinyusi ky'ebintu ebiruma bannansi. Eddakiika eno ebyenfuna tebitambula bulungi. Ebiweereza naddala amalwaliro n'ebisale by'abaana bigenze wala nnyo. So bateke gavumenti ku kazito kw'ebyo ebintu ebituukira ddala mu maka g'abasekinnoomu. Dr. Siraje Nsanja agamba nti ne poliisi yakoze omulimu omulungi byakutte ensonga eno mu ngeri y'ekikulu wabula kyasinze okumalamu abantu amaanyi byebakulembeza bennyini okusigala mu maka gaabwe. Wabula ne basuubira abantu babulijjo okwekalakasa nga bo teyetabye mu butereevu. Bwe bakyusizza enkwata gye bakwatamu abantu bano n'ennyanukula gye babadde babaanukuza eya kirimaanyi ne babeera ngaakati bagezaako okuteekamu obukugu beewala ensobi ezitakitaagisa ebintu bino byanise opozisoni ne bijjeyo obaoliawo n'obunafu obwali tebwalabirwawo ng'ate bulijjo baali babuyina. Nsanja era labudde ekibiina ki NUP tekyandifiira mu nkola eno kubanga abantu bakimanyidde mu tukiriza ebigambo byakyo era bino byandikiza emabega. Abamu ku bakulembeza abenyigidde mu nteekateeka eno bagamba nti obuzibu bwonna bwavudde ku bantu kulembeza bigendererwa byabwe okusinga okununula eggwanga. Omulamwa gwe baleese gwabadde guleeteddwa nga gununula omuntu omu mu mbeera gy'alimu politikale katubagiro k'alimu kubanga ensonga nnyingi ezaali badde zikulemberwa United Forces n'ogenda otema ebitooke nakirebe n'obiteekane ku mmotoka ya gavumenti n'obiyingiza era nga gw'osuubidde nti enkya poliisi egenda kukkiriza n'abapakasi bo mugende mbisimbe. Meya wa Makindye alinganda mulya nnyama ayongeddeko nti bangi babadde mu kusimba ebitooke balina bye beenoonyeza ng'abantu era bazze kutaasa bifo byabwe so si kulwanira nsonga ziruma abantu. Amazima gakatwa tekyambadde ku mutima kubanga ku nsonga zendaba waliwo akakiiko k'ebyokulonda Museveni ke yakalonda okukola reforms kuba tosobola kulonda akakiiko ka byakulonda nga ne mu reformu ezimu ze twakola ku Mbabazi ng'avuddeyo zaalimu akakiiko k'ebyokulonda nze nengenda kukinya ekikolebwa kansala. Tetunakola ku ddembe ly'obuntu ng'abagenyi bali wano babagamba waliwo demokulasi bapurezidenti batuuka enkeera waalwo abaana baffe bamakyete ba Oliver bakyaliwo babiregedde nnuupu yokka. Robert Mwanje, BBS Tefaina, agesigika.